Kyava kukiyiwa olunaku luno olwaleero akutuusiddwako omuzaana Bayiga Masengere omuzirampindi muzzukulu w'omutaka Mazige emuyenje mu Busiro era ng'asinziira mu kyondo ky'Abawarabu. Kyava kuki akabina okukayita akabina? Mukwano gwange njagala olume eggumba amazzi gawole era nkuyira akanyama akabisi munnange owuute ku tuzzi kubanga nzize munnange nnyumiririza ettiko nti ndeku ya mukungu era mpomereza enkulo nti munnange izitwala emmere okwagala okugimala ku lujjuliro nawankubadde anyumiririza munnange eggunju ataaliriisa omwami. Kyava kuki akabina okukayita akabina? Mukwano gwange abantu bangi nnyo beewaana n'akabina naddala abaana ab'obuwala munnange asobola okukikinaza akabina nawankubadde akalina n'abamu abatakalina n'ayagala akikinaze wadde akabina munnange lubaawo. Kale nno obubina buno nabwo bulimu enjawulo era bulimu ebika bulina amannya amatongole agabuyitibwa. Waliwo oli gwe baga nti ayina akabina ka lubaawo ate ono ayina akabina ka ndoddo. Kale nno buli muntu yenna asobola otunula akabina ke n'ategeera ki kye ŋŋamba. Naye nga njagala okutegeeza nti mu myaka egyedde erinnya lino mugenda kulyewuunya wa gye lyafubutuka eri ekitundu ky'omubiri eky'omuntu ekyakabina lwaki kayitibwa kabina. Kakati gwe wenna naddala mu abasajja abalina omuzoogo ogukwata ku bubina bw'abakyala njagala mutegeere ensonga zino mubeere ng'ate munnange mukwata ku kintu kye mumanyi obulungi kubanga abasinga mu mmwe temufaayo kunoonyereza nasalawo njije ennyamba ensi. Bassebo ne bannyabo mu myaka eyo egyedda twalina emikolo mingi nnyo egyakolwanga wano mu Buganda naye mu mukolo ogumu munnange mwe mufubutuka erinnya lino eryakabina okubeera nga kayitibwa kabina naddala ng'omukolo ogwo omwana wattu tegukyakolebwa. Omukolo ogwo gwe gwayitibwanga ogw'okumala abalongo. Omukolo ogwo munnange kwe kwali omukolo munnange ogwaleetera ekitundu ky'omubiri kino okufuna erinnya eryakabina. Mu mikolo egyo egyakolwanga naddala omukolo ogwo ogw'okumala abalongo waliwo ekiseera bwe kyatuukanga nga munnange waliwo omukolo ogw'okwekuba ebyensuti nga munnange Nazaala Sezaala ne mukamwana beekuba ebyensuti kakati oluvannyuma munnange ebyensuti bino kakati ebiyitibwa akabina era nga ku mukolo gwennyini ogwo munnaye kwe byava okuyitibwa akabina. Kakati ekikolwa ky'okumala abalongo nga Sezaala ne mukamwana beekuba ebyensuti naddala omukolo ogwo gwe gwayitibwanga ogw'okubina abalongo. Akatundu ako kakolwanga kiro eyo ssaawa nga 6 ogw'amatumbi budde nga Sezaala ne mukamwana beekuba ebyensuti kubanga mu mukolo gw'okumala abalongo tewaabanga buko paka omujjwa bwe yajjanga n'alinnya mu mmere mu muwumbo gw'emmere n'azzaawo obuko ng'akutte n'olumuli. Kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo kati ekikolwa ekyo eky'okubina era kwe kwava ne kano ke bakozesa okukayita akabina olw'omukolo guli ogw'okwekuba ebyensuti nga Sezaala ne mukamwana bamala abalongo eyo mu matumbi budde. Nze Kanoonya Juma omulangira Nantatembeka afubutuka e Bukerekere eyo mu Busiro. Bassebo ne bannyabo ndi wano okubategeeza nti bannange tuli mu kaweefube wa kugula bitabo ebiyitibwa entabiro y'Oluganda olw'edda. Twagala kubisiga mu kigo kya St. Bali ku ddembe era nga munnange anaagula kopi 2, kopi 10, kopi 3, kopi 4, kopi 5 mune twetaaga kopi nga 10 tutwaleyo ebitabo bino. Ekirala bassebo ne bannyabo mbakubiriza abanayingira gurupu yaffe y'ekyombo membership fee osasula emitwalo 3
membership fee group ya fene y'ekyombo mwe tubangukira mu lulimi Oluganda mu buwangwa n'ennono n'ebyafaayo kati otweyungako membership fee ya $300 ate ekirala bassebo ne bannyabo tusondera n'olutambi oluyitibwa ennambika y'emikolo gy'obufumbo mu Buganda era nga gwe wenna w'otusuula omukono tusanyuka nnyo naddala ku lutambi luno olugenda okulambika emikolo gy'obufumbo mu Buganda nga tugikwata ku lutambi nga bwe gyabanga mu myaka egy'edda. Oyita ku namba yange ey'essimu gwenda n'atusindikira ensimbi eri +256 751 476 enamba eri +256 751 476 ate eya MTN eri +256 788 461 228 eya MTN eri +256 788 461 228. Kale n'ebyobuwangwa by'ensi yaffe tubimanye ne Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda awangaale.